Ab'emikwano Mukama waffe yeebazibwe atukuumye atutuusiza ku lunaku olwaleero. Mukama tumuddize ekitiibwa. Mukama mulungi, atuwadde obulamu, atuwadde obukuumi. Mukwano gwange, oyinza okuba ng'oli mu nnyumba tolina kyakulya naye teweeraliikirira gwe ng'okyalina obulamu. Katonda agenda kujjira awatali we akugabirire. Ddamu amaanyi, guma omwoyo, Katonda waffe mwesigwa. Yasuubiza era n'okutuukiriza atuukiriza. Yagamba tagenda kutuleka nga tuli bamulekwa. Tasobola kutuleka nga tuli bamulekwa. Katonda atumanyi era atwagala. Wonna w'oli akulaba, akumanyi era agenda kutuukako, agenda kurescuinga. Mukama Katonda waffe Taata omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, Taata tuwanise emikono gyaffe. Tuwanise Katonda waffe Taata, tukwebaza olw'olunaku lwa leero, tukwebaza olw'obukuumi, tukwebaza olw'obulamu, tukwebaza Katonda waffe Taata, obadde mulungi gye tuli. Mukama oli mulungi ate obeera mulungi Mukama. Taata ekitiibwa n'ettendo byonna bikuddire Mukama Kitange. Taata tuwanise emikono gyaffe Katonda waffe Mukama. Ne baganda bange ne bannyinaze ne bawala baffe ne batabani baffe Mukama bali online. Mukama Kitange Taata tuwanise Katonda waffe, waliwo abali ebweru. Mukama tuwanise Katonda waffe emikono gyaffe nga tukuddiza ekitiibwa. Mukama tugamba nti osaanidde amatendo, osaanidde ekitiibwa, osaanidde obuyinza. Mukama teri akufaanana, teri akwenkana Katonda waffe Mukama. Oli Katonda akola, oli Katonda awonya, oli Katonda ajja abaavu mu nfuufu n'obatuuza n'abalangira b'abantu bo. Oli Katonda akola ebyamagero Mukama Kitange Taata. Tukwebaza Mukama olw'eggwanga lyaffe Uganda. Tukwebaza Mukama Kitange olw'abakyala n'abaami abatuula mu ggwanga lyaffe Uganda. Tukwebaza Katonda waffe ku lw'abaami Mukama Kitange abalenzi n'ab'obuwala baatambula abali mu mawanga ag'enjawulo Katonda waffe Mukama Kitange. Tukwebaliza ddala Katonda waffe kubanga balamu gye bali balamu Mukama Kitange. Taata n'abalwadde Katonda waffe Mukama Kitange era tumanyi nti amaanyi go gagenda batuukako, amaanyi agazuukiza, amaanyi agakuzuukiza mu bafu, agazuukiza Laazaalo mu bafu gagenda batuukako Mukama Kitange, gabawonye, gabasumulule, galeete obulamu, galeete obukuumi. Yesu webale Mukama. Tuteeka Uganda yaffe tugiteeka mikono gyo, tulangirira obukuumi, tulangirira Mukama Kitange ekisa kyo kike. Mukama amafuta agazuukiza gake mu Uganda, gazuukize buli kinu dwadde, gajjewo obuyinike, gajjewo kweraliikirira Mukama, gajjewo ennaku bakazi ebadde mu basajja Uganda, gajjewo okuwona okubadde mu Uganda Mukama, galeete obulamu, gakomyewo, galeete essanyu, galeete obujulizi, gagabe emirimu, gagabe obulamu, galeete obukuumi. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu tusabye, amen. Mukwano mpuliriza nsanyusa okulaba era nsanyusa okuwuliza. Mukama mulungi era mwesigwa. Mbadde nkusaba otaaginge mukwano gwo mugambe nti emmere yaffe ey'omwoyo ku lwaleero etuuse ku lunaku olulungi Yesu Kristo lwe yayingirira mu Yerusaalemu, emmere etuuse. Muŋŋambire ajje ajoyininge online tugabe n'ekigambo kya Katonda. Era njagala okwebaza mukwano gwange gwakubiriza banno n'ogamba gundi oliridda wa gundi n'omusindikira ka message gundi jangu ate naawe okwebaza gwe bagamba nti jangu era nojja n'owuliriza. Nkwebaza data oba wifi buli kaseera n'obeera ng'owuliriza ekigambo kya Katonda. Mukama akumpeera omukisa. Ebyo byonna bizuukire, wenna ozuukire Mukama sumula amaanyi ge agazuukiza gakuzuukize mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Njagala okwebaza Mukama kubanga Mukama abadde mulungi. Weggwanga lyaffe Uganda twafunye ekyamagero nti abantu bano be bagamba nti bali 48 be bagamba nti balina coronavirus, be bateeka mu karantini, be bateeka mu ddwaliro, nedda musi mu karantini, wabula be bateeka mu ddwaliro be babadde bajjanjaba, mwabaddemu omukyalo ow'olubuto. Naye twafunye amawulire amalungi, yazadde bulungi. Ddala ng'eggwanga lyaffe tulisabidde era Katonda ali naffe. Bassebo ne bannyabo tweyongere okusaba Katonda aleete obujulizi mu Uganda kubanga bo tubulaba era weebuli. Okwegayirira twegayiridde era kituufu Katonda awulira. Bayibuli egamba nti eyatonda okututawulira. Bassebo ne bannyabo tuddemu amaanyi. Eyatonda okutwawulira
awulira era awulidde essaala zaffe tutulaba n'ebyamagero omukyala kubanga teebereza bagambye bamulongoosezza bulongoosa naawe okulongoosa okumanyi ng'ate omuntu alina coronavirus naye n'ava mu theatre nga mulamu mukama mulungi mukama mwesigwa yazadde baby girl n'omukyala mulamu ne baby naye mulamu mukama mulungi kwebaza ne ba members aba Word of Salvation Ministries aba Word of Salvation Ministries nga church mukoze omulimu munene mukoze omulimu gw'amaanyi okuba nga muwaniridde netusigala nga tukyali ku mpewo netusigala nga tuli online era okusigala nga tukyabuulira ekigambo kya Katonda. Mwebale wonna we mujje, mwebale support yammwe, mwebale essaala zammwe aba Word of Salvation Ministries. Mukama abampeera omukisa. Bantu mmwe mulaze nti mwagala Katonda ne mu muyaga guno omuyaga guno ogw'essente wonna wooli wonna ensi yonna mwoli Mukama akumpeera omukisa. Webale tuwuliriza, webale tusupportinga message zonna ze mutubuulira ze mutusindikira messages zonna tuziraba zonna ze mutusindikira zonna ku page yaffe tuziraba. Mukama batuweera omukisa. Mukama abanjagalire, Mukama abaviireyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu mu muyaga guno nga sitaani asitula omuyaga Katonda asitula omutindo gy'oli. Mukama akumpeera omukisa era akunsanyusize. Happy Palm Sunday. Mukama akumpeera omukisa. Kale tugenda gabana wano ekigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda tugenda kigabana, tugenda kusoma wano mu Matayo sura ya 21. Tugenda kutandika ku lunyiriri olw'omukaaga, tugenda koma ku nnyiriri nnyingi mugumikirize oluganda lwange nga bwe nnaaba nsomyigwa ine y'oluzungu. Naawe osobola okwekwatira Bayibuli. Nabagamba era nsiiba mbagamba buli lunaku mbagamba nti buliyo usomere baleme bwe banaakusomera bagenda kutwistinga ekigambo naye gwe bw'onookyesomera ojja kukitegeera. Gula Bayibuli. Nyina mikwano gyange abali mu America abalala bali UK bangamba nti kati mu supermarket Bayibuli bazirwanira bulwanizi buli muntu. Kati Bayibuli ze baali beerabira abantu baali beerabira Bayibuli mu mayumba gaabwe nga temukyali beera mu Bayibuli. Mubeeramu novels, mubeeramu CDs, mubeeramu ebintu ebifaanagana bwe bityo games nga babeera ku TV babeera ku game babeera ku CD kati tebagula na CD babeera online nga balaba firimu balasoma novels ezimu bazisoma online. Naye kati ennaku zino ne zino Bayibuli zivuddeko kugula Bayibuli bali mugula kitabo kyennyini kati gye bagula eya Bayibuli. Naye naawe nkugula Bayibuli yo. Mukama akumpeera omukisa. Bigambo bibadde bingi naye Mukama mangi. Kale tugenda kusoma wano kugambye mu Matthew 21:6 from 6 to 14. Matayo 21 okutandikira ku nnyiriri olw'omukaaga paka ku 14. Egamba bweti nti abayigirizwa ne bagenda ne bakola nga Yesu bwe yabalagira. Ne baleeta endogoyi n'omwana gwayo ne bazisaako engoye zaabwe ne bazituulako. Engoye zaabwe n'azituulako. Mukama waffe n'azituulako. Bazisaako engoye zaabwe Mukama waffe n'azituulako. Abantu bangi ab'omu kibiina ne baalirira engoye zaabwe mu kkubo. Abalala ne batema amatabi ku miti ne bagaalirira mu kkubo. Ebyamukulembera n'ebyo ebyava ennyuma ne bayogerera waggulu n'ebigambo nti ozanna eri omwana wa Dawudi. Aweereddwa omukisa
ajja mu linnya lya Mukama, ozanna waggulu mu ggulu. Awo bwe yayingira mu Yerusaalemi, ekibuga kyonna ne kikankanyizibwa nga kigamba nti, ani ono? Ebibiina ne bigamba nti, ono nabbi. Yesu n'ava mu Yerusaalemi eky'e Ggaliraaya. 12 Yesu n'ayingira mu yeekaalu ya Katonda, n'agobera ebweru bonna abaali batundira mu yeekaalu, n'avuunika embaawo ez'abaali bawanyise ffeeza, ezaalibonda amayiba. N'abagamba nti kyawandiikibwa nti ennyumba yange eneeyitibwa nga nnyumba ya kusabiramu, naye mmwe mugifuula mpuku y'abanyazi. Awo abazibe b'amaaso n'abalema ne bajja gy'ali mu yeekaalu n'abawonya. 14 lugambye nti awo abazibe b'amaaso n'abalema ne bajja gy'ali mu yeekaalu n'abawonya. Mukama mulungi. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, Taata tuwanise emikono gyaffe Mukama, tusaba otubikulire ekigambo kyo Mukama Kitange. Ekigambo kyo kireeta obulamu, kireeta okuwonyezebwa, Mukama Kitange kireeta obujulizi mu buli kinoomu awuliriza, alaba, akisoma, gwe kinaakwatako, oba anaawuliriza akatambi, oba anaawuliriza recording. Leka ekigambo kyo kino Mukama kireeta obulamu, kireeta obujulizi mubwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Era tusaba Katonda ffe otubikulire omwoyo, tuma omwoyo omutukuvu atubikulire ekigambo kino kye tugenda okugabana ne church mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu nsabye. Amiina. Bayibuli egambye nti abayigirizwa ne bakola nga Yesu bwe yali abagambye. Yesu yali abagamba nga ayingira mu kibuga Yerusaalemi. Yali agenda kuyingira ku Palm Sunday, ku Sunday esembayo, ayingire mu wiiki ey'obwonyaabonyezebwa. N'atuma abayigirizwa n'abagamba mugende, yali eyitaaga entambula, n'abagamba mugende musumulule awali endogoyi na akaana kaayo. Endogoyi yali teyeebagalwangako nga tewaliwo n'omu, yali agirinnye yagisookerako. N'agirinnya ne bagenda ne bagireeta, era kwe yatambulira n'ayingira ekibuga Yerusaalemi. Bwe yali ayingira bw'ati ekibuga Yerusaalemi, abantu enkumu n'enkumu baali naye. Baali bamwetoolodde nga abalala bali mu maaso, abalala bali mabega, abalala bali mu mbiriizi, ne batandika okukwata engoye zaabwe. Baakwatanga leesu ne baziwandirira omulokozi ayitewo. Ne bakwata amatabi ga miti ne bagamenya omulokozi ayitewo. N'ayingira Yerusaalemi mu kitiibwa ekingi. Bayibuli egamba nti Yerusaalemi ekibuga ne kikankana nga kibuuza, ani ono? Kubanga kyali tekibangawo. Naye omulokozi yali atuuse, era omulokozi ye yali ayingidde. Yali ayingidde mu Yerusaalemi ng'azze kutereeza ebyasoba. Yesu yayingira mu Yerusaalemi ng'azze kutereeza ebyasoba. Begamba nti bwe yayingira, n'ayingira mu yeekaalu, n'asanga ng'ennyumba n'asanga ekizimbe kya kitaawe, ennyumba ey'okukola ki? Ennyumba ya Mukama ng'efuuse mpuku y'abanyazi. Yeekaalu ya Mukama nga yafuuka mpuku y'abanyazi. Nabagamba dda era nsiiba mbagamba nti nze yeekaalu ya Mukama, gwe yeekaalu ya Mukama. Era ayogera bw'ati mu Bakoliiso, tusooke tubikulewo mu Bakoliiso, Corinthians, essuula ya kusatu ndowooza. Bakoliiso essuula ya kumeka? Yes. Abakoliiso ekisooka essuula ya kusatu onyiri wa 16. Agambye nti temumanyi nga muli yeekaalu ya Katonda era nga omwoyo gwa Mukama abeera mu mmwe? Omuntu yenna bw'azikirizanga yeekaalu ya Katonda
Katonda ali muzikiriza oyo kubanga yeekaalu ya Katonda entukuvu yemmwe yeffe yeekaalu ya Mukama ffe tuli yeekaalu ya Mukama. Agambye Bakolinso ekisooka Corinthians 1 Corinthians chapter 3 verse 16 and 17 egamba nti temumanyi nga muli yeekaalu ya Katonda era nga omwoyo gwa Katonda omuntu yenna bw'azikirizanga yeekaalu ya Katonda, Katonda ali muzikiriza oyo kubanga yeekaalu ya Katonda entukuvu yemmwe yeekaalu ya Mukama entukuvu yeffe. Mbadde nsoma Abakolinso ekisooka 1 Corinthians chapter 3 verse 16 and 17. Abakolinso ekisooka essula ya 3 onyiri 16 ne 17 agambye nti tetumanyi nga tuli yeekaalu ya Mukama. Kakati awo ne Yesu bwe yayingira mu yeekaalu n'asanga nga mu yeekaalu mulimu enguzi, n'asanga nga mu yeekaalu mulimu okuwanyisa ffeeza, n'asanga nga mu yeekaalu mulimu ebyamaguzi, bali mu kutunda, bali mu kunyaga. N'agamba nti mwe temumanyi nti no yeekaalu ya Mukama yentukuvu ate kati mwe mugifudde ennyumba ya bunyazi, mugifudde ennyumba ya busuubuzi, mugifudde ennyumba ya kunyagiramu, mugifudde ennyumba ya bwenzi, mugifudde ennyumba ya ttima. Kati n'agamba nti omuntu yenna bw'aza yeekaalu bw'ayonoona yeekaalu Katonda agenda muzikiriza. Kankubuli oli yeekaalu ya Mukama, oli yeekaalu ya Mukama era ekyaleeta Yesu kutereeza. Bayibuli egamba nti yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyabula. Yajja Yesu Kristo Mukama waffe yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyabula. Ate era ayogera mu Matayo essula ya 15 ndowooza olunyiriri oba lwa 12 Matayo Yokaana essula ya 15 yes Yokaana essula ya 15 si 12 Yokaana essula ya 15 olunyiriri lwa 12 agamba bweti nti tewali ayina kwagala kunene okusinga kuno omuntu okuwaayo obulamu bwe olwa mikwano gye. Kyekiri kyegambye nti Yesu yajja atereeze ebyasoba, atereeze ebyagaana, atereeze ebyakyankalana kubanga ekituufu kiri nti byali byakyankalana. Waliwo ebyali byakyankalana, bannabbi baali baalemwa. Katonda affe yali yasindika bannabbi ne bagaana. Waliwo bannabbi abaali bakolimira ddala ng'ate bw'akolima kituukirira naye baalema okutereeza, baalema okutuukiriza kitaffe ow'omugulu kye yali ayagala. Kakati n'asindika omwana we omu yekka ku nsi alokole ekyabula. Era yagamba nti yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyabula kyekyamuleeta. Kyova olaba nti nno omukwano gw'omungi gwagambidde nti tewali kwagala okusinga kuno omuntu okuwaayo obulamu bwe olwa mikwano gye. Tuli mikwano gya Mukama waffe Yesu, tuli mikwano gya Katonda, tuli ba Katonda. Lekerawo okwenyuma, lekerawo okwetunuulira. Abantu abamu nze kati nange ataasoma ndi mukwano gwe, nze nange yakula bwe nti nze ndi mukwano gwe, nze nange omuddugavu ndi mukwano gwe, oba nange nze atalina na mpapula ndi mukwano. Oli mukwano gwa Yesu. Teyajjirira mpapula zo, yajjirira gwe, yajja kutaasa, yajja kuwonya. Bayibuli egambye nti ekyamuleeta kunoonya na kulokola ekyo ekyabula. Era bwe yayingira mu kibuga Yerusaalemi n'asanga nga mu yeekaalu bali mu nnyumba ya Mukama bagifudde abanyazi, basebo ne bannyabo. Ennyumba ya Katonda eno yeekaalu yaffe eno twagifuula mpuku y'abanyazi. Kati ekyaleeta Yesu kutereeza byasoba. Abantu ffeffe nnyini twafuuka ennyumba ya Mukama Omwoyo Omutukuvu mwe yandibadde atuula. Kati mulimu buseegu, mulimu bukaba, mulimu bwenzi, mulimu kusinza bifaananyi, mulimu birowoozo bibi, mulimu birowoozo bya ttima, mulimu birowoozo bya bukaawu, mulimu buseegu, mulimu ebirowoozo bisanyusa Katonda. Naye ekyaleeta Yesu kunoonya na kulokola
ekyabula. Era yensonga lwaki bwe yayingira mu kibuga ensi yonna n'ekankana, Yerusalemu n'ekankana, ne babuuza nti kiki ekyo, ani oyo? Baali tebalabanga kitiibwa kyenkanaawo, baali tebalabanga kitiibwa kisobola kubeerawo bwe kityo. Abantu ne baddira engoye zaabwe zaalirira wansi, omulokozi abantu ne bamenya ne balongoosa ne bayonja omulokozi ayitewo. Yerusalemu yakankana. Naye bwe Yerusalemu yakankana, Bayibuli buli omu n'abuuza ani oyo? Bassebo ne banyabo, Yesu bw'ayingirawo waliwo kyakolawo, walaga nti waliwo Yesu bw'ayingira wabeerawo ekyenjawulo ekibaawo. Bw'ayingira Yesu bw'ayingira mu waliwo ekyenjawulo ekibaawo, kubanga bw'asanga omuntu ng'abadde mwenzi amukolamu omulimu obwenzi n'abuta. Bw'asanga omuntu ng'abadde mutamiivu amukolamu omulimu obuta. Bw'asanga omuntu ng'abadde musamize amukolamu omulimu amasoko ne gookebwa. Yesu bw'ayingira era abantu abaliraanye babuuza kiki ekyabaddewo, era bamanya nti Yesu yayingidde. Yesu bw'ayingira nga bw'oyatulanga Yesu okuba omulokozi wo, bw'oyatulanga Yesu okuba omulokozi wo, obeeranga n'essuubi nti byonna bigenda kutereera kasita Yesu ayingira, kubanga bw'ayingira abaako ne byazuukiza, bw'ayingira abaako ne byatereeza. Bayibuli egambye nti bwe yayingira mu kibuga, ekibuga bwe yakiyingira, ekibuga kyali tekirabikangako kitiibwa, tekirabibwangamu muntu alina kitiibwa kyenkanaawo. Era Bayibuli egambye wano mu Lw'ekkumi nti awo bwe yayingira mu Yerusaalemi, ekibuga kyonna ne kikankanyizibwa. Ekibuga kyonna kyakankanyizibwa, abagagga bwamu n'abaavu baamu, abalaba n'abatalaba, abalema n'abatambula, abalamu n'abalwadde, bonna beebuuza ne babuuza nti kiki ekibaddewo nga Yesu ayingidde. Buli omu yeebuuza. Era bwe yayingira teyakoma bukomi kuyingira, wabula yabaako byakola. Yakwata n'ayingira mu n'agobera kintu kyonna ekyali tekisanyusa Katonda. Essaala yange olwaleero nsaba Katonda ayingire mu bulamu bwo, nsaba Katonda ayingire mu bulamu bwaffe, nsaba Katonda ayingire mu Uganda yaffe, agobere ebweru buli kintu kyonna ekibadde kyegulumizza mu bulamu bwaffe, ekibadde kyegulumizza mu Uganda yaffe, agobere ebweru ekirwadde kino ekiyaga kino ekirwadde kino ekya coronavirus kino ekitambula ki COVID-19, akigobere ebweru akyokye omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Bayibuli egambye nti Yesu bwe yayingira mu kibuga, ekibuga ne wabeerawo enjawulo. Bassebo ne banyabo, wabeerawo enjawulo kati Katonda kasita ayingira, kasita omwaniriza n'ayingira mu bulamu bwo, abeerako enjawulo gy'akola, abeerako obujulizi bw'akola, abeerako byazuukiza. Katonda abeerako ne byatereeza kasita omwaniriza n'ayingira mu bulamu bwo. Era olunaku lwaleero mbadde nkusaba olufuule nga lunaku lwa njawulo. Gw'abadde talokokanga olokoke owe Yesu Mukama waffe obulamu bwo. Era olijjukira n'ogamba nti nalokoka ku Palm Sunday nga tuli mu muyaga guno ogwa coronavirus, lwe nalokoka, lwe nawa Yesu obulamu bwange, okuva n'olwo saddamu kubeera kyekimu. Yesu bwe yayingira, ebintu ebyali bifugira munda mu nze, ebyali biri mu yeekaalu ya Mukama byonna byafuluma, byonna yabifulumya. Bayibuli egambye nti Yesu kasita yayingira, kati oluvannyuma yayingira mu yeekaalu, tasobola kuyingira mu yeekaalu ya Mukama n'agireka kyekimu. Tasobola kuyingira mu yeekaalu yo n'akuleka mu ndwadde. Yesu tasobola kuyingira n'osigala kyekimu. Ayingira n'akusanga ng'oli mu mabanja n'akusasulira amabanja. Ayingira n'akusanga ng'oli mu nnaku n'akuggyako ennaku. Ayingira n'akusanga ng'oli mu maziga n'akusiimula amaziga. Bayibuli egambye nti yayingira n'asanga abazibe b'amaaso n'abawonya, n'asanga abalema n'abawonya, n'asanga abazibe b'amaaso n'abawonya, n'asanga abalema n'abawonya. Oyinza okuba nga amaaso tolina gwe kyolaba, tolaba nk'omukisa tolina kyo, ngo amaaso gaziba
spiritual gazi ba physical gazi ba gotolina kyolaba Katonda agenda kuzibula maaso Katonda agenda kutusa ku bibyo tagenda kuleka kyekimu lekerawo okweralikira endwadde tugenda giyitamu essala ze tusabye nze nkakasiza dda nti Katonda era awulidde nga twenenyezza kati okujjako essala yange eri nti Katonda ayongere okutunyweza kubanga tuyinza okwenenya wano olw'okuba nti embeera ebadde ya muyaga ate Katonda n'atuyamba n'atuyisaamu ne tuddamu ne tutandika ekintu ekitali kirungi kubanga Bayibuli egambye nti yeekaalu ya Mukama omuntu yenna ali gezaako okuzikiriza yeekaalu ya Mukama tukisomye mu Corinthians essula eyokusatu 1 Corinthians essula ya kusatu onyirwa 16 agambye nti omuntu 16 ne 17 kyo omuntu aligezaako okuzikiriza yeekaalu ya Mukama kubanga yeekaalu ya Mukama ntukuvu era omwoyo wa Mukama mwatuula kati omuntu yenna agezaako okuzikiriza yeekaalu ya Mukama Katonda agenda muzikiriza basebo ne bannyabo tokola bintu bizikiriza yeekaalu ya Mukama oli yeekaalu ya Mukama era Bayibuli egamba nti omwoyo omutukuvu mwabeera naye gwe weekebera olaba nga ddala yeekaalu ya Mukama ogitambuza bulungi olaba nga ddala yeekaalu ya Mukama yeesaanidde omwoyo omutukuvu asobola okufuga kubanga ebintu ebigoba omwoyo omutukuvu bingi tosobola kubanga oli mutamiivu n'olowooza nti omwoyo omutukuvu ajja kutuula mugwo ebintu ebizikiriza omwoyo wa Mukama bingi tosobola kugamba nti oli mwenzi n'olowooza nti omwoyo wa Mukama ajja kutuula munda mugwo omwoyo wa Mukama teyeegatta na kizikiza teyeegatta na kizikiza omwoyo wa Mukama abeera omwoyo wa Mukama atuula watuukirivu awatuula awatukuvu wa Mukama era Bayibuli kyeva egambye nti buli aligeza okuzikiriza yeekaalu ya Mukama Katonda agenda muzikiriza tagambye nti agenda kutuma malayika ye yennyini yagenda ogolola omukono gwe amuzikirize agambye nti temumanyi Bakolinso essula 1 Corinthians Kolinso ekisooka tugenda kusoma 16 egambye nti temumanyi nga muli yeekaalu ya Katonda era ng'omwoyo gwa Mukama abeera mu mmwe omwoyo gwa Mukama abeera mu ffe omuntu yenna bw'azikiriza yeekaalu ya Katonda ali muzikiriza oyo kubanga yeekaalu ya Katonda ntukuvu yemmwe bwe tugatako 18 lugamba nti omuntu yenna teyeerimba omuntu yenna bwe yeerowoozanga okuba omugezi mu mmwe mu mirembe gino afuuke ng'omusirusiru alyoke afuuke omugezi kubanga amagezi g'omu nsi muno owulira kubanga amagezi g'omu nsi muno bwe busirusiru eri Katonda kubanga ekyawandiikibwa nti akwasa abagezigezi enkwe zaabwe era nate nti Mukama ategeera empaka ez'abagezigezi nga teziriimu kati omuntu yenna awakanya enjiri aba yeefudde nti mugezigezi naye Bayibuli egambye nti amagezigezi g'omu nsi muno bwe busirusiru eri Katonda kati gw'abadde awakanya enjiri togezaako kwefuula mugezigezi Bayibuli egambye wano nti amagezigezi g'omu nsi muno mu nsi muno bwe busirusiru eri Katonda kubanga omuntu asobola okwefuula nti mugezigezi n'ayingira essabo n'alooza tewaliiwo amulaba omuntu asobola okwefuula nti mugezigezi n'ayingira loogi ng'alooza tewaliiwo amulaba omuntu ayeefuula nti mugezigezi n'ayingira ebbaala n'ayigulayo oba cupa neyefuulafuula nti no tewaliiwo amulaba egambye nti amagezigezi g'omu nsi muno bwe busirusiru eri Katonda kati teweefuula tolowooza nti oli mugezi okusinga Katonda yasinga amagezi era agambye nti
omwoyo wa Mukama atuula munda muffe. Kati omuntu yenna alowooza nti agenda kuzza mabega. Omuntu yenna alowooza nti akuloga ggwe nti agenda kuzza mabega. Aba yeerimbye. Kubanga gw'oli yeekaalu ya Mukama. Agezaako okuzikiriza, agenda kuzikirizibwa. Katonda yennyini yagenda omuzikiriza, tagenda kutuma malayika. Agenda kugolola omukono gwe ye kennyini amuzikirize. Akuloga, omuntu yenna akuloga, Katonda agenda mwezikiririza. Omuntu yenna kati gwe toyina kuwoolera, kubanga okuwoolera kwa Mukama. Vengeance belongs to God. Okuwoolera kwonna kwa Mukama gwe toyina kuwoolera. Gwe kyolina okukola kiri kimu, kwe kukakkana n'okkiriza Katonda atuule munda mu ggwe, n'okkiriza omwoyo wa Mukama atuule munda mu ggwe. Kubanga omwoyo wa Mukama bw'anaatuula munda mu ggwe agenda kulwanirira, agenda kuyamba, agenda kusitula. N'abantu awabadde wakulemeredde okuyitawo ajja kuyamba bw'ati akusitule, akuyiseewo. Ajja kuyamba bw'ati, ajja kuwanirira, ajja kuteekawo emikono gye akuyamba akuwanirire. Bayibuli egambye nti no Yesu bwe yayingira, omwoyo wa Mukama bw'ayingira, Yesu bwe yayingira mu yeekaalu, ffe tuli yeekaalu ya Mukama. Yesu bw'ayingira munda mu ffe wabeerawo byakola. Yesu bwe yayingira mu yeekaalu n'asanganga mu yeekaalu ya Mukama, mu nnyumba ya Mukama, mu nnyumba ya Kitaffe nga mulimu enguzi, nga mulimu okuwanyisa ffeeza, nga mulimu obulimba, nga mulimu obulogo, nga mulimu obusamize, nga mulimu ettima. Ku nnyumba ya ku yeekaalu ebweru waliwo abalema naye nga tebakkirizibwa kuyingira. Waliwo abazibe b'amaaso naye nga tebayingira. Baali bagagga bokka nga be bayingirayo. Abalina effeeza nga be bayingirayo okugula. Abalina zaabu be bokka bayingirayo okugula. Yesu bwe yayingira mu yeekaalu n'asanga nga eri mu nga abantu be basosolwa. Abalina ffeeza bokka be bayingira. N'akwata ebyamaguzi ebyali birimu n'abikwata n'abikasukira ebweru. Oluvannyuma lw'okukasuka ebyamaguzi byonna byali bigenda mu maaso, yakwata abalema n'abazibe b'amaaso n'abali bakonzibye n'abali mu nnaku ne bayingira mu yeekaalu bonna n'abawonya. Bassebo ne bannyabo, obwonyezebwa ggwe kasita Yesu anaayingira mu bulamu bwo, kasita onoomuyingiza mu bulamu bwo, kasita onoomwaniriza n'omufuge n'ogobera ebweru bwonna. Olina okugobera ebweru ettima, olina okugobera ebweru, olina obuteesembereza mutima mubi, olina okulongoosa omutima gwo, olina okwenenya. Tosobola kulongoosa gwe tolina maanyi, wabula olina okwenenya n'okoowola omwoyo omutukuvu, n'okoowola omusaayi gwa Yesu ne gukunaaza, n'okoowola omwoyo omutukuvu ye n'afuga munda mu ggwe. Ojja kulaba nga munda mu ggwe temukyali mutima. Kasita oyaniriza omwoyo wa Mukama n'atuula munda mu ggwe, kasita onoyaniriza omwoyo wa Mukama n'atuula n'afuga, ojja kulaba nga n'ennyonta y'omwenge egenda. Ojja kulaba nga n'ennyonta y'obwenzi egenda. Ojja kulaba nga omuntu eyali alina ettima yali tasaasira nga byonna biva mu mutima gwo. Naye bw'onooba tokkiriza mwoyo wa Mukama, kubanga Bayibuli egambye mmwe temumanyi nti omwoyo wa Mukama atuula munda mu ggwe. Omwoyo wa Mukama y'atuyamba ne tutambula nga bwe tulina okutambula. Omwoyo wa Mukama y'atuyamba n'atugayidinga okutambula nga bwe tulina okutambula nga Katonda bw'ayagala. Kubanga era omwoyo wa Mukama muyambi. Yesu yagamba nti sigenda kubaleka bamulekwa, tagenda kutuleka bamulekwa. Bwe yali agenda yagamba abeegirizwa be, yagamba ba disciples nti baleka bamulekwa, wabula omwoyo omutukuvu ngenda naye omwoyo wa Mukama agenda kujja. Oyo omwoyo wa Mukama bw'alijja agenda kutuukiriza esigadde. Era omwoyo wa Mukama bwe yajja wabeerawo enjawulo. Abayigirizwa baali beggalidde nga bali mu kisenge ekya waggulu beggalidde nga beebuuza ne bagamba bannange kati kiki ekiddako.
ne bakabirira Katonda nga basaba nga beebuuza ki ekiddako. Baba bali awo ennimi ez'omuliro ne zibatonnyako, tebaddamu kusigala kyekimu, ne batandika okwogera ennimi ez'enjawulo. Gundi ogenda bw'onooyaniriza Omwoyo w'Omutukuvu ogenda kwogera ennimi ez'enjawulo mu nsi muno mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Ngamba ennimi ez'okulaakulana, ennimi ez'oggula amataka, ennimi ez'okuwonyezebwa, ogenda kuzoogera abantu bagenda kulaba. Bayibuli egamba nti ne babalaba ng'ennimi ez'enjawulo, ennimi z'omuliro, ennimi ez'Omwoyo Omutukuvu batonyeeko, buli omu ng'atonyeddwako ennimi ez'Omwoyo Omutukuvu. Naye nga baali basalendalize nga balaba tebakyalina kyakola. Kati mu kiseera kino nga tusalendalize tetulina kyakola, Katonda tumulekere omulimu gwagenda gukola. Bw'anaayingirewo togenda kusigala kyekimu. Bw'anaayingirewo agenda kubeerako n'ebintu byakyusa. Bayibuli egambye nti Yesu bwe yayingira mu yeekaalu n'agobera ebweru abaali bawaanyisa ffeeza, abaali batunda, abaali abayaaye, abaali abalogo. Yesu agenda kuyingira mu bulamu bwo singa onoomwaniriza n'ayingira mu bulamu bwo. Amalogo ne byonna bye baakuliisa tebigenda kuddamu kubeera ki, tebigenda kuddamu kufuga mu bulamu bwo. Byonna bigenda kufuluma. Oba step mother yabikuliisa, oba yali ani yabikuliisa, oba yali neighbor nga yakulogosirane, oba baali bakusiranya ku mulimu. Yesu bw'anaayingira bw'onoomuleka n'omwaniriza n'ayingira mu bulamu bwo, byonna bigenda kufuluma mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Kubanga oli yeekaalu ya Mukama, yeekaalu ya Mukama ntukuvu, era Omwoyo wa Mukama mwatuula. Omwoyo wa Mukama tasobola kutuula munda mu ggwe nga mulimu eddogo. Omwoyo wa Mukama tasobola kutuula mu ggwe nga mulimu rejection. Agenda kuyingira mu bulamu bwo afulume ekyoyo kya rejection kifulume mu linnya lya Yesu. Omwoyo wa Mukama agenda kuyingira mu ggwe afulumye ekibadde kikusuuza nga kikutulugunya, kibadde kikutuga ekiro, kibadde kikugwako ne kikwebakako ne kikukozesa. Agenda kuyingira Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu obeere wa ddembe. Asobola okuyingirira ddala najja nkugambye abali beeraliikiridde nga bali mu kisenge kiki ekiddako. Omwoyo Omutukuvu n'ayingira. Yesu agenda kuyingira. Omwoyo wa agenda kuyingira. Omwoyo Omutukuvu agenda kuyingira. Togenda kusigala kyekimu. Agenda kuyingira afugulamu bwo. Agenda kuyingira abeereko byakyusa. Abeereko byakyusa. Naawe olaba waliwo ebikutte. Wabeereko byakyusa. Ayingire awonye endwadde yebadde yakuwamba gye baali obaddeko olinako ne certificate nga bagamba nti endwadde gye walwala tewona. Yesu Kristo bw'anaayingira agenda kugiwonya mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Togenda kusigala kyekimu. Bayibuli egambye nti kati ndi mu Matayo essula ya 21 okutandikira ku lunyiriri olw'ekkumi. Tutandike ku lw'ekkumi tukkirire wansi. Egambye nti oba tutandikire ku lw'omukaaga, Matayo 21 tutandikire ku lw'omukaaga paka 14. Egamba bweti abayigirizwa ne bagenda ne bakola nga Yesu bwe yabalagira. Ne baleeta endogoyi n'omwana gwayo ne bazisa zaabwe n'azituulako. Abantu bangi ab'omu kibiina ne baalirira engoye zaabwe. Abalala ne batema amatabi ku miti ne bagaalirira mu kkubo. Ebibiina ebyamukulembera n'ebyo ebyava emabega we ne byogerera waggulu ne bigamba nti Ozanna eri Omwana wa Dawudi, aweereddwa omukisa ajja mu linnya lya Mukama. Ozanna waggulu mu ggulu. Tutuuse ku lw'ekkumi. Awo bwe yayingira mu yeekaalu ekibuga kyonna ne kikankanyizibwa nga kigamba ani ono? Katonda ayingire mu bulamu. Nsaba Yesu ayingire mu Uganda abeeko byakyusa. Akyuse akwate abalwadde bonna bagambye nti balina coronavirus, abakwate abawonye mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Ne bana bonna baali mu karantini Katonda awonye. Nze ndabira ddala Katonda nga yakola, kubanga eggulo minisitule w'ebyobulamu yagambye nti bakebedde abantu 400 plus bonna nga balinde balamu
nga temuliimu kawukana akamu. Luli bakebera bisatu mu ne basanga nga mulimu basatu bokka. Katonda si mwesigwa. Ate ne batuwa ne nti abantu bafa abali ana mu 8 bonna bali mu condition nungi. Ate nga mulimu omukyalo omu eyasumulukuse yazadde bebi omuwala. Mukama mulungi era tusaba Katonda ayingire gye bali, ayingire mu waadi zonna gye bali, abasumululire ddala mu linnya lya Yesu. Bebi amukuume ne maama amukuume, ate bonna bebi aleme kubeera bebi bagambe bagenda mukebera. Nsaba Katonda bebi bamukebere ng'ali negative, ng'ali bulungi. Katonda asobola. Ne omukyala maama we naye awonyezebwe, ne bonna abali mu ward Katonda ayingire mu ward ezo zonna ez'abalwadde abasumulule. Si ndwadde yokka eya coronavirus wabula n'endwadde zonna. Abalina pressure Katonda ayingire abawonye, abali HIV positive Katonda ayingire abawonye. Katonda abeereko bawonya mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Katonda awonye, Yesu awonye, abeereko bawonya, ate abeereko byazuukiza. Ayingirawo Katonda omwesigwa ayingire awonye. Bayibuli egamba nti ebibiina ne bimukulembera ntuuse ku lw'omwenda, ebyali bimukulembera ne byogerera waggulu nga bigamba nti ozanna eri omwana wa Dawudi, aweereddwa omukisa oyo ajja mu linnya lya Mukama, ozanna waggulu mu ggulu. Awo bwe yayingira mu Yerusaalemi ekibuga kyonna ne kikankanyizibwa nga kigamba nti ani ono? Ebibiina ne bigamba nti ono nabbi. Yesu n'ava e Nazaresi eky'Galiraaya. Yesu n'ava mu Nazaresi eky'Galiraaya. Yesu n'ayingira mu yeekaalu, yajja papasiri ng'azze kulongoosa. Kwolwo yali kibuga ng'azze kulongoosa yeekaalu ya Kwolwo kibuga ng'azze kulongoosa yeekaalu ya Kitaawe. Basebo ne bannyabo, Yesu teyagirira miti, teyagirira nsolo, teyagirira bizimbe. Yagirira gwe, yagirira nze. Ffe tubeere n'abulamu, obulamu mu bujjuvu, obulamu obwa ddala, obulamu. Bayibuli egamba ffe tubeere, yajja tubeere ne life abundance. Tubeere obulamu mu bujjuvu, obulamu obutaliimu kutulugunyizibwa, obulamu obutali nnaku. Kati yeekaalu Bayibuli egamba nti Yesu n'ayingira mu yeekaalu ya Katonda n'agobera ebweru bonna abaali batundira mu yeekaalu, n'avuunika embaawo ezaali ziwanyisibwa effeeza n'entebe ez'abaali batunda amayiba, n'abagamba nti kyawandiikibwa nti ennyumba yange eneeyitibwanga nnyumba yakusabiranga, naye mmwe mugifuula mpuku y'abanyazi. Awo abazibe b'amaaso n'abalema ne bajja gy'ali mu yeekaalu n'abawonya. Mukama mulungi. Bayibuli egamba nti abazibe b'amaaso n'abalema bajja gy'ali n'abawonya. Kankubulire naye ate mulimu abanyiiga. Bwe tusoma ku Lw'ekumina lugamba bwe luti nti naye bakabona abakulu n'abawandiisi bwe baalaba ebyamagero bye yakola, baaliwo. Bakabona abakulu n'abawandiisi baaliwo era baalaba ebyamagero Yesu bye yakola. Bwe baalaba ebyamagero Yesu bye yakola, n'abaana abayogerera waggulu yeekaalu nga bagamba nti ozanna omwana wa Dawudi, ne banyiiga. Newankubadde nga banyiiga, kankubulire success yo era mu lunaku nsiba nti bagamba n'ab'omu Word of Salvation mbagamba nti success yo tegenda kusanyusa buli omu. Ogenda kubeera successful naye tolowoozanga nti buli omu agenda kusanyuka. Success egenda kusitula abalogo, egenda kusitula abakolemi, egenda kusitula abasezi, egenda kusitula abatemu, egenda kusitula abatakwagaliza, naye Yesu eyagikuwa agenda kukukuuma. Nti aligolokoka okuzikiza yeekaalu ya Mukama. Yeekaalu ya Mukama, yeekaalu ya Mukama si kizimbe. Yeekaalu ya Mukama ye gwe yenze. Kuba ekizimbe tekirina matu.
naye ate gwe alina amatu gwe olina okuwulira ekigambo kino n'ozimbibwa. Gwe olina okuzimba ebizimbe. Ekizimbe tekirina matu. Yesu teyagirira kizimbe. Ekizimbe ffe tulina okuzimba ebizimbe. Yeekaalu ye ggwe, yeekaalu yenze. Kati byonna success nkugambye gyonna gye tutuukako tolowooza bagenda kusanyusa buli omu. Abalala bagenda kunyiiga. N'abanene banneyiba n'abantu b'osuubira nti bantu bo baana ba anko bo ba anti bo baani abantu baganda bo basobola okunyiiga. Anyiiga n'agenda ne mu ssabo ng'ayagala kudibya, anyiiga n'agenda ne mu ssabo ng'ayagala kusiraanya. Naye Bayibuli egambye nti buli aligolokoka okukyankalanya yeekaalu, buli aligolokoka okuzikiriza yeekaalu, omukono gwa Mukama kugenda muzikiriza. Lekerawo okutya okulowooza nti bannange ate nze era kati nze bannange era nze bankola batya era nze waliwo abatanjagaliza. Yes, abo baleke, Katonda yagenda okudiringa nabo. Gwesaba Katonda weerongose, jjamu obukaba mu yeekaalu ya Mukama, jjamu obwenzi, jjamu amalogo, jjamu obulimba, jjamu obutamiivu, jjamu ebitambi ebadde efugira mu bulamu bwo. Lekerawo okufuuwa emmindi, lekerawo okugenda mu masabo. Ogenze mu masabo onoonyezaayo omukisa, omaliriza nga bakwatiddeyo nga bakurepingiddeyo. Abantu bangi abagenda masabo nga banoonya mukisa ne bamaliriza nga babarepinze, ne bamaliriza nga batandise kuzaala, ne bambaza misambwa n'otandika okuzaala ebyana by'emisambwa ekiro. Zaala kiro n'otongulira oli mu kirooto ng'okuyo. Ate wagenda nga wali tonnabagenda mu ssabo yaliwo. Sooka olabe kati nawe bw'okuva wagenda mu ssabo kiki ekiriwo. Bisula bikunya gwambulago, bisula gakugoba aganya agasaganya, obukazi obukadde bukugoba mu ssabo. Bakufumbiza obukazi obukadde, bakufumbiza akasajja akakadde kakukozesa ebintu bwe bityo. Yesu n'okkiriza Yesu okubeera omulokozi wo. Agamba nti agaba omukisa. Sooka omutunuulire bw'afaanana. Omutunuulire okuva ku mutwe paka ku kigere, ng'omusajja oyo oba omukazi oyo ddala enviiri tasanyirira enviiri zaakwata, teziyitamu yadde akasanyirizo, naye akugamba nti agaba omukisa. Enviiri teziyitamu yadde akasanyirizo,
amannyo gonna gaakwata amalala malibu tasenya amannyo gonna gaafa naye akugamba nti agaba obwavu, agenda kufulumya ennaku, agenda kufulumya obusamize, agenda kufulumya byonna, agenda kufulumya emize. Omuntu ayinza kuba nga njogera n'omuntu nga yalemerako omuze, ng'alina omuze ogwamulemerako gwaganirawo, afubye okuva ku mwenge gwagaana, afubye okuva ku bisiyaga nga byagaana, afubye okuva ku bintu byonna byonna ebibadde ebyamuwasa nga kyagaana. Yesu asobola okubifulumya. Ddamu amaanyi oguma omwoyo, obadde oyinza okuba nga obadde ompuliriza, Yesu asobolera ddala okubifulumya n'ofuuka wa ddembe, n'ofuuka mulamu, n'ofuuka wa ddembe nga Katonda afulumiza byonna. Kugambe yakwata ebyabano ebyali mu yeekaalu n'abikwata n'abikasukira ebweru, n'abikasuka n'abifulumya, newankubadde banyiiga naye byafuluma, newankubadde ababadde bakuloga abanyiivu naye ogenda kukulaakulana. Agenda kufulumya ebisiraani bye baakusindikira, agenda kufulumya amalogo gonna ge baali bakusindikira, agenda kufulumya ekirwadde kino mu Uganda, kino kyo coronavirus. Tugenda musaba akifulumya akyokye omuliro. Ddembe tuddeyo ku mirimu gyaffe tukole, tudde abaana baddemu basome. Katonda tugenda mwegayirira abeeko byafulumya, tubeere baddembe. Era olunaku lwa leero bw'oba okkiriza okulokoka, omukono gwo ogwa kkono guteeke wano mu kifuba, omukono guno ogwa ddyo guteeke waggulu, oyatula ebigambo bino. Gamba, ayi Yesu wange, nkwebaza olw'ekigambo kye mpulidde, kubanga sisigadde kyekimu. Mukama, mbadde sikumanyi, era mbadde yeekaalu yo nga ngiweebuula, ng'erimu obubi, naye nkusaba onsaasire. Sonyiwa ebibi byange, sonyiwa obutali butuukirivu, sonyiwa empitambi, nsonyiwa byonna ebibadde bifuuka. Era olunaku lwa leero nga sikakiddwa, nga siwaliriziddwa, nkwatula Yesu okuba omulokozi wange. Nkukkiriza n'omutima gwange, era nkwatula n'akamwa kange nti ndokozi. Era Mukama, nkusaba Kabaka w'abakabaka, owanduukulule amannya gange mu bitabo by'abagenda mu Giyena. Gawanduukulule Mukama, ogawandiike mu kitabo ky'abagenda mu ggulu, mu kitabo eky'obulamu. Era ku lunaku luli ng'oyita abatukuvu bo nga nange mwendi. Weebale Yesu, weebale Mukama. Amen. Mukama mulungi, weebale nnyo gwe ayatudde ebigambo ebyo era abyogedde byonna. Kati olokose, ofuukise mwana wa Katonda, yeekaalu yo ogiwadde Mukama. Yeekaalu yo efuukise yeekaalu ya Mwoyo Mutukuvu. Kati buli kintu kyonna
ekibadde kiyingiremu oba okubadde kibadde kitampalinga ne yeekaalu eyo ekibadde kitampalinga n'obulamu bwo ekibadde kigezaako okukuzza emabega ekibadde kigezaako okukolerakolera pulaani ekyo ekintu Katonda agenda kizikiriza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kale nga naawe njagala kusabira gwava okwatula ebigambo bino njagala kusabira tuluke tuyingire mu kusaba. Katonda omulungi ssebo omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu taata ndeeta abaana bo Mukama abatudde ekigambo kyo abatudde obulokozi mbateeka mu mikono gyo Mukama nkusaba obanyweze Katonda waffe Mukama babike mu musaayi gwo Mukama beetolooze obukumi bwo Katonda waffe banyweze mu kkubo lino ery'obutuukirivu banyweze mu kkubo ery'obutukuvu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu beetolooze ekisa kyo bateekeko obukuumi Katonda waffe bayigirize Mukama kitange taata ekigambo kyo leka omwoyo omutukuvu Mukama kitange taata afuge mu bulamu bwabwe naffe ffenna abalizeemu okwatula leka omwoyo omutukuvu Mukama afuge Mukama weegulumize mu bulamu bwaffe byonna ebibadde munda mu ffe obifulumye fuga munda mu ffe obifulumye Katonda waffe taata omwoyo omutukuvu yaba afuga webale Yesu webale Mukama mu Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye amen. Kale tugenda kwowola Katonda naye nga tutunala kumukowoola tumugambe Mukama asaasire byonna ebibadde bifugira mu yeekaalu eno bifulume atusaasire olwa byonna ebibadde byefugira mu yeekaalu tumukoowoola afuge mu mmeeza y'endondo ya Mukama ku mmeeza ebirungi kubanga ebirungi kwebiri ekibadde kitugaana emesa era ekibadde kitugaana okutuuka ku mmeeza y'ebirungi yeekaalu ebadde nfu ebadde ejjudde yeekaalu ya Mukama twali twagijjuza obunyazi empitambi twagijjuza ettima twagijjuza obwenzi twagijjuza amalogo twagijjuza obubi bwonna taata ebaddemu amalala Mukama ebaddemu emputu ssebo ebaddemu obujja Mukama ebaddemu ekiruyi Mukama ebaddemu obutamiivu ettima ebaddemu okutta naye tusaba osaasire Mukama saasira kabaka w'abakabaka tusaasire Katonda waffe Mukama tusaasire otusonyiwe Katonda waffe mubaddemu okusinza ebifaananyi tetukusinza Mukama naye nga tusinza ssente zaffe tubadde tusinza bifaananyi tubadde tusinza mayumba Mukama tubadde tusinza bugagga tubadde tusinza Mukama kitange taata malogo tusobadde sitaani naye tusaba Katonda waffe osaasire tusaba Katonda waffe osonyiwe Mukama tusaba onaaze n'omusaayi gwo Mukama saasire obutali butuukivu tusaasire kabaka w'abakabaka tusaasire Katonda waffe Mukama tusaasire empitambi tusaasire okweyagaliza tusaasire olw'ettima tusaasire olw'amalala Mukama tusaasire olw'obulimba taata tusaasire kitange olw'emitima emibi tusaasire olw'obwenzi tusaasire olw'obukaba taata tusaasire olw'okuloga Mukama tusaasire olw'ettima taata tusaba otusaasire Mukama tusaasire kabaka w'abakabaka tusaasire olw'ebisiyaga olw'obwenzi Katonda waffe Mukama saasira Katonda waffe Mukama saasira Uganda Katonda waffe tusaasire Katonda waffe Mukama saasira Katonda waffe Uganda yaffe Mukama sonyiwa obutali sonyiwa ensi yaffe Mukama ensi yaffe Mukama kitange ensi Mukama kitange taata Uganda mu kifo ky'okusinza Mukama
tusinza mukama kitange tubadde tusinza amalogo tubadde tusinza katonda affe mukama kitange obutali butuukirivu naye tusaba osaasire mukama saasira katonda affe mukama kitange taata omulungi lifuga ettima libadde lifuga mukama omutima omubi gwe gubadde gufuga mukama amalogo ge gabadde gafuga mu Uganda naye tusaba osaasire taata waffe saasira kabaka w'abakabaka saasira katonda affe taata mukama tubadde twakwonoona mukama naye tusaba osaasire tubadde twakwonoona taata twayonoona yeekaalu y'omukama twagiyingizaamu obulogo twagiyingizaamu obutamize obutamiivu twagiyingizaamu obusamize twagiyingizaamu obutamiivu twagiyingizaamu kama obukaba taata tusaba saasira katonda affe mukama tusaasire katonda affe taata tunaaze n'omusaayi gwo taata tunaalize ddala n'omusaayi gwo tusonyiwe kabaka w'abakabaka sonyiwa obutali butuukirivu taata sonyiwa katonda affe taata omwesigwa sonyiwa mukwano gwaffe Yesu sonyiwa obutali butuukirivu mukama tusonyiire ddala katonda waffe tusonyiwe katonda affe taata tunaaze n'omusaayi gwo taata tunaaze sebo tunaaze sebo mukwano gwaffe tunaaze n'omusaayi gwo sebo tugjeeko mpitambi mukama tugjeeko empitambi yonna mukama tugjeeko obukaba katonda affe tugjeemu amalogo mukama byonna bikasuke katonda nga bw'oyingira mu Yerusaalemi mu yeekaalu y'omukama kitange nosanga mukama kitange abawanyisa ffeeza n'okwata ebimeza byabwe n'obikasuka ebweru mukama tusaba osaasire katonda waffe byonna bibadde bifuga munda muffe mukama obikasuka ebweru mukama ebibadde bifuga mu Uganda obikasuka ebweru katonda affe mukama otutereze kabaka w'abakabaka tunaaze n'omusaayi gwo taata waffe gwe twongera okukoowola mukama tusaba katonda affe ofuge mukama fuga eri omukazi oyo mukama abaddeko endwadde mukama kitange gye katonda affe mukama obataase mukama baleme kukwatibwa mu ndwadde obataase katonda affe mukama obataase katonda affe mukama mukama kitange taata mukama abasawo abasawo bonna mukama abafizician mukama mikono gyo mukama obataase obabike mu musaayi gwo tobaganya kukwatibwa katonda affe ne be bajjanjaba bonna ababadde abalwadde mukama basumulule taata leeta obulamu mu Uganda tukomezeewo obulamu taata wayogera mu Yeremiya mukama Jeremiya chapter 30 verse 17 mukama watugamba nti oli obulamu taata komyawo obulamu eri ababadde abalwadde komyawo obulamu taata eri omukazi eyaliko okisigeni komyawo obulamu taata eri omusajja eyaliko okisigeni komyawo obulamu taata eri omwana eyaliko okisigeni komyawo obulamu taata eri omwana eyali ku ndiri mukama
sumula amanyi g'owonye tata sumula amanyi g'omukama kitange owonye sumula amanyi g'omukama kitange owonye ojjewo ekirwadde mukama okyusa omusaayi tata omukazi gwe bagamba mukama positive omusajja gwe bagamba mukama tali HIV positive mukama wonye katonda affe wonye endwadde kabaka mukama omukazi gwe bagamba nti alina kansa mukama omusajja gwe bagamba talina kansa tata waffe muwonye kabaka w'abakabaka sumula amaanyi agawonya mukama gwe tukoowola mukama wagamba buli alikoowola erinnya lyo aliwonyezebwa mukama buli alikoowola erinnya lyo aliwonyezebwa mukama tata tukoowola mukama laba online church mukama bakoowola abobuwala bakoowola abobulenzi bakoowola mukama abakyala bakoowola mukama abaami bakoowola mukama tukoowola katonda waffe tukoowola ku lw'eggwanga lyaffe tukoowola ku lw'obulamu bwaffe tukoowola ku lw'abalwadde bonna tukoowola ku lw'emirimu gyaffe tukoowola ku lw'obuweereza mukama tusaba katonda waffe okola ebyekisa tusaba katonda waffe oyingire mu Uganda tusaba mukama oleete obujulizi tusaba katonda waffe oleete okuwonyezebwa tusaba mukama kitange taata oleete okuwonyezebwa mukama kitange taata gwe tukoowola mukama watugamba buli alikoowola erinnya lyo watugamba buli alikoowola erinnya lyo taata watugamba buli alikoowola erinnya lyo mukama tusaba katonda ffe era gwe tukoowola mukama tukoowola mukama kitange wagamba buli alikoowola erinnya lyo aliwonyezebwa mukama kitange taata gwe tukoowola mukama leeta okuwonya mukama leeta obujulizi katonda waffe leeta okusumulula mukama leeta obujulizi mukama gwe tukoowola Yesu tetulinayo mulala mukama taata leeta obulamu komyawo obulamu katonda waffe komyawo obulamu mukama eri omukazi gwe bawadde ekiripooti ekibi komyawo obulamu taata eri omusajja gwe bawadde ekiripooti ekibi mukama komyawo obulamu eri omwana omuwala omulenzi gwe bawadde ekiripooti ekibi mukama kitange taata jangu okyuse ekiripooti ekyo jangu okikyuse kabaka w'abakabaka jangu oleeta obulamu taata obulamu ssebo waliwo omukazi akaabirira waliwo omusajja akaabirira yagenda ogenda mu karantini nga n'okumuwumuza ku mulimu bamuwumuza mukama muviireyo taata waliwo omukazi gwe basuubiza omusajja gwe basuubiza taata mukama kitange leeta obulamu katonda affe mukama taata ebisuubizo bye bituukirire mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu taata leeta obulamu katonda affe mukama leeta obulamu kabaka w'abakabaka leeta obujulizi mukama kitange taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu taata jangu okola ebyekisa mukama amaanyi gaffe ssebo mukama amaanyi gaffe taata nyimusa abaana bonna abali ebweru abaana mukama taata abaana baffe mukama banna Uganda abali mu nsi ez'ebweru mukama bateeka mikono gyo mukama nkusaba obawonye mukama abalwadde bawonye mukama abalamu bataase mukama abalamu bakuume katonda waffe babike mu musaayi gwo mukama bataase eri endwadde eno mukama bataase mukama okudipotingibwa bataase katonda waffe mukama abalinayo zifamilizi mukama abalinayo mukama kitanga abafumbirwayo abafuna obutuuze mukama abaliyo n'abaana baabwe katonda waffe bataase mukama bagabirire katonda affe mukama babike musaayi gwo mukama kabaka w'abakabaka taata mukama kola ebyekisa katonda affe kola ebyekisa kola obujulizi mukama njogera n'omukazi njogera n'omusajja mukama nsaba n'omukazi nsaba n'omusajja gwe bagamba nti alina ka blood clot katonda affe muwonye mukama alina cyst mukama muwonye katonda waffe kwata ka blood clot okasaanuse mukama bayibuli egambye mukama totunula ensozi ne zisaanuuka ojula ensozi ne zitamanya bw'ozivunisa obusungu bwo tunulira byonna ebibadde bifuuse olusozi ebibadde bifuuse olusozi mu bulamu bw'omukazi oyo endwadde yali yafuuka olusozi amabanja gafuuka mu bulamu bw'omusajja oyo amabanja gaali gafuuka olusozi ennaku yali yafuuka olusozi mukama gitunulire taata ogisaanuuse gitunulire mukama esaanuuke mu linnya lya Yesu kitunulire ekintu ekyo ekyafuuka olusozi ekyaleeta ekidibo mukama
okitunulire okisaanuse mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ekyaleeta rejection buli mukazi gy'atwala empapula buli musajja gy'atwala empapula ne bamugamba tewali mulimu ekyoyo ekyo kitunulire okisaanuse mu linnya lya Yesu ekimugobesa ku mulimu kitunulire okivunisa obusungu bwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ekikoligo byonna bivunisa obusungu bwo mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu taata affe gwe tukoowola Mukama wagamba tukoowolenga Mukama buli alikoowola erinnya lyo Mukama aliwonyezebwa Mukama taata Katonda affe Mukama era noyogera mu Matayo essula ya 18 olunyiri wa 18 Mukama ti buli kye tusumulula ku nsi ne mu ggulu nga kisumulula bwe kye tusumulula ku nsi ne mu ggulu nga kisumulula buli kye tusiba mu nsi ne mu ggulu nga kisumululwa nga kisiba buli kye tusiba mu nsi ne sibibwa Katonda affe Mukama tusumulula omukisa tusumulula obulamu tusumulula provision tusumulula salary increment tusumulula okuwonyezebwa tusumulula Mukama kitanga essanyu tusumulula obujulizi mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusiba ennaku tusiba amabanja tusiba amalogo tugasiba tugokya tusiba coronavirus tukisiba mu linnya lya Yesu coronavirus tukyokya omuliro coronavirus kubanga coronavirus kizimu corona oli muzimu tukwokya tukusiba tukwokya omuliro tukukumako omuliro mu Uganda tukwokya omuliro tukugana okuspreadinga tukugana okusaasaana tusazaamu enkolo ekikolo kya corona tukisiguukula okuva ku kikolo tukikumako omuliro Bayibuli egamba Mukama nti mu Matayo sula ya 15 olunyiri wa 12-13 okukirira nti buli kisimbe kyonna kitaffe ow'omuggulu kyatasimba kigenda kusiguukululwa tusiguukula coronavirus Katonda affe si ye yakumusimba tumusiguukulula omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu okya Mukama kitaawe ng'ekirwadde ekyo tukyokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tukisigukula okuva ku kikolo tukikumako omuliro mu linnya lya Yesu tukyokya mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tukyokya coronavirus tukwokya tugaana okuspreadinga tukwokya tukusigukula ova mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tukumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tukoowola omuliro okuva mu ggulu tukoowola omuliro gwa Mukama okuva mu ggulu gwokye coronavirus mwokye mu linnya lya Yesu ka COVID-19 ekyo ekirwadde ekyo tukyokya omuliro kyebagamba nti COVID-19 tukyokya omuliro mu linnya lya virus obuwuka bwonna bu coronavirus tubwokya omuliro obutawanya ensi yonna tubwokya omuliro tubukumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu na buli nteekateeka yonna ya eve magombe na buli nteekateeka yonna ya sitaani buli kintu kyonna ekibadde kyepanka okuzikiriza yeekaalu ya Mukama ffe tuli yeekaalu ya Mukama coronavirus abadde yeepanka okuzikiriza yeekaalu ya Mukama tugwokya obuzimu ogwo gwoyo gwa coronavirus tugulagira gufe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tulangirira amawulire amalungi tulangirira omwoyo wa Mukama afuge tulangirira ekisa kya Mukama kifuge tulangirira obukuumi bwa Mukama tulangirira omwoyo wa Mukama ke afuge mu bulamu bwaffe atule mu yeekaalu zino atule mu bulamu bwaffe afuge omwoyo wa Mukama atule mu mayumba gaffe afuge atule mu baana baffe linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu era tulangirira obukuumi ku baana baffe abaana baffe abanasare abaana baffe abaseke abaana baffe aba university abaana baffe abakamala okusoma abaana baffe abali mu Oman abali mu Jordan abali mu Saudi Arabia abali e Sweden UK abali e Iran abali e USA abali mu Amsterdam abali mu France omusaayi gwa Yesu tubeetolooza obukumi bwa Yesu tubeetolooza omusana omukono gwa Yesu abali mu kata bonna tubabika mu musaayi gwa Yesu abali bonna Mukama kitange abaana baffe Mukama kitange abali mu South Africa abali Nairobi bonna tubabika mu musaayi gwa Yesu Kristo omwana Katonda omulamu abali e Canada bonna tubabika mu musaayi gwa Yesu abali e South Korea bonna tubabika musaayi gwa Yesu bonna tubabika musaayi gwa
Yesu Kristo omwana wa Katonda sawa 8 was Monday to Friday. Ebeera ne Sunday service ebeerawo okuva ku ssaawa 3 ebeera ku Sunday ebeerawo okuva ku ssaawa 3 paka ssaawa 7 kitundu tubeera tumaze era kyova olaba nti zeezo obudde bwaffe 7 kitundu tuba tumaze. Then tubeera ne night prayer ebeerawo ku ntandikwa y'omwezi buli Friday esooka mu mwezi yebeera night prayer yaffe. Tukwaniriza ojja osabeko naffe babawadde observation bantumye okubalamusa n'ogamba beera babatumidde eyo layini yange osobola okuyingiramu n'osindikako ekyokusabira netusabira wamu. Mukama abampeera omukisa, Mukama abansanyusize. Happy Palm Sunday, wiiki ennungi, wiiki ey'omukisa era nkwagaliza amazuukira ga Mukama waffe Yesu, amazuukira amalungi. Mukama akumpe.